tutamala gakola ki bwa yali akozeeko ebintu ebitakkirizika bwe tutamala gakkiriza oba ne tugamba nti nze nga nze naali gavumenti singa nze gwe bawadde okuinvestigatinga singa kati ali mu kkomera. I'm telling you, he would be my first suspect. Why do you, omuntu omukulu, why do you tamper with the scene of crime? Bwe kyakugisizzaawo emmotoka. I mean, obugumu wabugyewa. Then who posted? Who posted nti akoze eki? Nti afunye obuzibu era agenze ali mu ICU. Basoose kugamba ICU. Kale, embeera bwetyo bweri. Tulowooze nti poliisi etakyakola mulimo gwayo mu butuufu bwagwo, oba tulowooze nti pasita ye munene nnyo okusinga amateeka, kubanga ensonga ezo zaaguddewo okuva lunaku lwa jjo. Bannayuganda bonna bakyebuuza ebintu ebyo tebabitegeera. Naye poliisi nga yo tennafulumya ku statement yonna okutulaga nti waakiri tutandise okunoonyereza, tutandise okubuuliriza embeera eyo yavudde ku ky'okubeera nti pasita akubwa amasasi. Okuggyako batugambye kimu nti ekirungi ku nguudo kuliko kamera zaabwe, bagenda kusobola okunoonyereza bazuule mutemu ki eyabadde amukuba amasasi. Naye nga ku mbeera eyabaddewo, waakiri pasita Bugingo ye yennyini yandibadde asookebwako okubuuliriza ebyagenze mu maaso, kuba tewali n'omu yabaddewo ku bakalabalaba abayogedde nti yabaddewo nga bamukuba. Ye yennyini ye bujulizi ye yabaddewo nga bamukuba, era ye yavuze omuntu eyakubiddwa amasasi n'attibwa n'amutwala e Mulago. Poliisi olabika okunoonyereza kuno ekulekedde bannayuganda beekolera okunoonyereza okwabwe, era nga bwe kwatandise dda ng'amazima bo baagazudde dda ne bategeera nti ono yabadde komedi. Kugamba ICU otegeera ne bafulumya ekifaananyi. Who took that photo? Ng'aliko sikanula baadde bamusibyeko kagundi. Ekitegeera tugambe endowooza zaali badde nga oba ze bayita fragments eziza bwe kiba bwe kityo. You get it? So ebibuuzo mu keesi ya Bugingo bingi nnyo, naye nze ndowooza he should be the first suspect should be interrogated, not as the eyewitness. Oba kitegeera nze we naali badde nze teyali badde ki, teyali badde eyewitness, yali badde ambuulira, yabadde avaawa, yabadde lwaki ye yabuze, kubanga ono bamuyita driver. I want to believe saafunyeko budde kubira kuba church members abamu bemmanyi ddala kuba tumanye alina driver. Why? Lwaki yabadde avo? Was it premeditated? Nzire wano nkyuse ekifo? Nze njagala kireka nga kibuuzo. Lwaki yabadde akola ki? Lwaki yabadde avuga? Lwaki si driver we? Era bulijjo atera okikola. That is one too. Bulijjo lyekkubo lyakozesa. His daily routine. Bulijjo lyekkubo lyakozesa eriri so isolated we erityo ku ssaawa ezi. Kuba zabadde ssaawa watugamba ssatu meka? Budde bwabadde bukyali either ssatu oba nnya, something like that. So budde bwabadde bukyakola ki? Bukyali. Amasasi gabuze toyinza kungamba nti no. So ebikolwa bya mukadde waffe Bugingo oluvannyuma lw'akabenje ako okugwawo bituwa ebibuuzo bingi ebyogerwa. Okitegeera poliisi ne lamentations za mukadde waffe General abuuza ebibuuzo simanyi babibuuza. Ayagala answers I don't know from who. Okitegeera biina ebintu bingi bebikola ki, biina ebibuuzo bingi bebiraisinga. Okitegeera now it is a fact nti yeebuze n'agenda wa kudwalibwa for what? Bamujanjaba, you know, wali badde first let me tell you, kankubuuze randomly gwe singa yabadde gwe walikozeko immediately without even thinking amasasi gabuze ono omulaba agudde. N'okusooka okunoonya abakuyamba we wabanga tewali azza General Mulamba bamukuba
bakuba muwala we nga mulaba akoze genero okitegeera yasooka kintu eki yasookera ku kwekweka nasooka dduka mu kiyumba soko tengeka omanyi nogoba nako kyekugoba tekinseseza jeno katumba bamukuba even ne baali bamutwala n'abamutwala ng'abeekengera because how do you know nti bagenze babadde bazze how do you know nti bagenze tebagenda kukugoberera kubanga ebikolwa byo biraze nti osigadde oli mulamu nomala abantu abakuba bwe batyo babeerawo ne ba onlookers kasozi tumusindisa akube tatya be in a distance to see communicate omulimu oguwedde tajeti kyoba olumu n'obujulizi obaddewo obujja tajeti ebadde hit oba okitegeera so kati gwe already bakulabye nti okoze eki osurvivinze okitegeera mbu simanyi n'ogobako n'okwata emmotoka n'ovuga paka mulago maani olwo olugendo luwanvu nnyo ku muntu atuuseeko ekintu bwe kityo so ntegerekeka so nze nga omuntu nga Stanley Ndawula nakuwala olw'obulamu obwakoze eki obwagenze Stanley the investigator I accuse Pastor Bugingo for his actions after the incident. You cannot, because now kuchagundi kuchayichuli waswa, is it waswa bamulana buganya okujjawo motoka. Yes. He happened to be a suspect again, a driver. Bamugana buganya okujjawo motoka. Naye mu kujijjawo awo tetwali tegedde nti amasasa agakuba isima direction ki yegaba singa yavaawo atofu wichi wa ballistic experts batunuulira ne ango sasu yayingidde kubanga ku Kaweesa amasasi gavuga twasigala twebuuza mmotoka yasigala mki yali mu parking motion kitegeera nekituleetera okumanya without even asking ntino nti abambase babadde bamumanyi babadde bamumanyi yabayimirize ne bayimirira mmotoka n'agiteeka muki parking motion okitegeera otherwise singa ba opening a fire mulundi gumu he would have maybe gone off the road something like that mmotoka ne diving somewhere ng'agezaako kukola ki oba bweba kuba mmotoka whichever way you fall mmotoka ekola ki bwebanga ebadde mu motion naye eno yali ekoze eki yayimiridde kitegeeza nti oli yabakuba omukono ne bayimirira bulungi ne ba openinga ki ne ba openinga fire naye Bugingo yabadde etambula ne bakuba neetatagalako wadde n'apakinga n'agenda n'abagoba ne bamulema n'akomawo n'avuga ebyo those are mbu okulaba onoti akubiddwa yakirabye ddi oba yamaze kugoba n'alyoka akomawo then n'avuga n'agenda emulago so mu byonna tulina okufa kwa Richard bodyguard oba driver wa Pastor Bugingo kuyina binene nnyo byekugenda kukola ki byekugenda okujjako wakati omuntu ng'oyo Pastor Bugingo olimba immediately nga bakubye mu kitiifaananyi kyono omuntu yenna nga ddala bwe kyabadde bwe kityo yabadde afuna omukisa bwe yali gudde oluggi nakulolinga wansi yabadde okuddamu amagezi yalibadde akubira jje n'omuhoozi mukamaawe nti nfunye obuzibu n'abapoliisi yalibadde akubira komandant wa SFC ekitegeera kuba mukwano gwe nebataba mukwano gwe kati nkwenza ompooti y'abasirikale nga simanyani abampa okitegeera ebibuuzo bingi ekintu kyosookerako awo bw'ofuna omukisa ogukwata ku ssimu kukubira poliisi ya confirmed nti Pastor Bugingo yabadde mu lukwo lwa sse driver we ensonga tenategeerekeka nti lwaki bakoze ekikolwa ekyo wabula kimaze okukakasibwa okusinziira ku kunoonyereza abakugu kwe bakoze embeera eno yabadde nga okujejjamu kyebadde alina okukola okugamba nti tulumbiddwa bulumbibwa abazigu ne batusindirira amasasi
naye ate ebikolwa bye byokka bye yakoze bimaze okumusuula mu kattu nti lwaki yabadde yavuga emmotoka agiggyewo, lwaki bwe baba abalumbye ye teyafunyeko wadde ekisago n'akamu, bwe baba abalumbye lwaki amasasi gonna baagolekezza ono dureeva yekka, ye lwaki tewali poliisi n'emu yatuuse embwangu awo okubayamba. Beebuuza nti bwe yafunye obuzibu obwo yakubidde ani okujja okumutaasa. Kitegeeza nti ebikolwa bino yabikoze ng'ali mu lukwe lwa kutta muntu oli, naye ate amazima amatuufu ekikyamutaasa ekyabadde kimutaasa naye yennyini waakiri kuwulira nti afudde, naye kaalaga nti yasimattuse nga talina wadde ekisago, agenda kubeera asookerwako okunoonyereza ku nfa ya munne dureeva gwe yadde atambudde naye.